I thought it was my phone. We turn from here. Here. And we go back. But why? We turn from there. Mbarara is the outside. Madam President, why are we turning? From here. Yes, I agree. We turn from there and go back. You turn from here and go back. Afande, just meet us just there, here at the junction. Just then here, down here and the back. Let us stand there. Each car that stands, each car that stands, come back here so that we can create space. I'm not leaving. No. They can't go. No, turn from here. Why should I? You look good, eh? Why should I? Come to go, find a convenient place where all of us can comfortably turn. We go back and go to Ntungamo. Because in that Teresimian, Simon, get me my phone. Please, I find it. Now they're changing. Find a convenient place where I don't want to go there. Abasajjaze tugenda mu motoka zaffatu kuba ebiso akubye abaana bana ebiso tegeya musajja ayambadde bulaaka era wemukwatirako agenda kusasulira nono kyatukoze ffenna yamaze najja n'akuba n'emotoka ebinipiiakoze akifumitidde wali wansi azavu avuddeyo ajja adduka nga ajja afumita buli gwasanze kitegeera nze afumise wano ekiswano ku mukono n'amufumise wano wawo nebnaafumitamugongo amanyi bagenda kufiira mu buyinza zabadde ku muloka yaki bandi bagikubidde emipiira ne abe teekaamu ate katuwakiolina kyolabye kugambye nze mwenyini ne abe fa abadde ku muloka ya purezidenti abera so tunuza mu fiba bibi ne abe ngoga ne bakupe mifira ne tukka wetu wansi ne gadi gadi nakwata fe abana eba kumisa kubakuto abana we bali kajango ono wune ba baga kubya bade mu bukokolo ba chali wali mu bukokolo yo muwangu ya bakubye omulabi wa Kero TV omulungi emotoka ya president wa fe enga olengerao ekubiddwa amasasi nate olunaku lwa lero nga tugenda e Rampala ekubiddwa amasasi olunaku lwa lero nga tugenda e Rampala era abo be bamu ku baserikale abagikubye amasasi netuulirawo abaana abamu bafumitiddwa ebiso tulabyeko ku baana abamu nga Kalyango Beka n'abalala bafumitiddwa ebiso era nga oyo ye mwami oyo gw'olengera ye mwami adumidde adumidde abaana emmotoka okubeera nga bafumitibwa ebiso n'emmotoka okubwa amasasi bassebo ne banyabo embeera bweti bweri tetusobodde kugenda live lwa nsonga ya netiwaka mbi naye nga bebo abasirikale abamu abali ku lukwe babadde ku lukwe lw'okukuba emmotoka amasasi omupiira ne gutuulirawo bassebo ne banyabo
Let's be expressed. You will go to the side if you want. Can the other get side. To one side so that you don't totally come. Let's remove this because it goes that side. You can move. You can move. I'd love to have you come camera. I thought two things that I have to go. Thank you.